Katunkuma nga yewooma ddi. Kati eri omuntu akola nga ayagala akole ennyo ssente ate katunkuma. Nsanga abagaga ku makubo awo bataddeko bibowingi kuno ku matu babita bati ebyo ebizindaalo. Hadduka abonaabona sente zimubonyaabonya nadduka akooye bamugambye mala tuuka nasuuti sente ze zennyini zeyakola zimubonyaabonya. Gwolaba omuntu omwavu ng'akeera ku loodi waka bamugobyeyo nti okajanja siwaabweyo siwaabwe. Kati omuntu n'alwana n'ayonoona eddiini n'ayonoona enkolagana ne Allah nga byonna byalwanirira lwe banaamubika bigenda va mu mannya ge bidde mu mannya g'abantu abalala. Nze ebyange nja kubissako garanti teri kubikwatako. Wallahi kasita onaafa newe banaaba abo abose babikutteko ng'obibammye bigenda kukwatwako abalala. Omufu talina kyalina, talina kyalina omufu talina. Olaba ne mu byobusiraamu omufu kyasigazaawo ye sadaqatul jaariya. Ate nayo tesigala mu mannya ge nti omuzikiti gwa Sulaimaani. Guba muzikiti gwa Allah nga yaguwaayo ku lwa Allah. Kitegeeza era tegusigala nga gugwe, gusigala gwani? Gwa Allah. Niwe aba asimye luzzi odufunamu gyali makabuli lulina okuba nga yaluwaayo nga before kufaako ketelwali lulwe ketululondera mu maali ye nga tulugaba. Kitegeeza nti wano wetulwanira fe abasiraamu babitegeera. Tolinako olinawo olunaku lwonaafa. Ate nakati tonnafa naye era olina byoyina mu bugagga bwo nga tobikozesa. Either nga babikugaana oba nga wabyegaana. Omuntu akola n'agula TV miliyoni 4 n'agigezesa nga olutimbe lw'amaanyi nagati eno Samsung sinana biti gyenguze Android. Kafaananyi okalaba ng'omuntu atambulira ddala. Lwagiguze nataddamu nakutuulawo TV awo weeti ng'ali bize. Mukyala mugamba gy'olabye bano bannaye kuno omuzannyo gunnyumira nti kale nja kubiraba naye nina okwebaka enkya nkeera ttambula nga weebiri naye nga tabikozesa. Tugula emmere buli nnaku ewaka naye buli gy'ogula ogiryako. Salaamu atiddemu nti nyinza okugula emmere ne siryako. Naddala ng'omaze okuzaala eyo ojja kuddayo ewaka nga tewaliiwo kantu. Bakubire nga isha ewedde bagambe nti ofunayo kateekaawe emmere gye nakuterekedde Khalid agikaabidde nenjimukola ki nenjimuwa tusonyiwe. Kati ng'ojja oyomba paka waka oyinza okugula ekyennyanja ng'okyagala ne sente nga bakongerezaako bongereza. Mukoddomi n'akyala ne mukyala we ate nga ne mukyala wazze ne mukamwannyina nga mukamwannyina azze ne mutabani we nga ne wa booda tavudde ewa abalinze ne bajja bagwa mu ngege eyo yonna n'amaguma ne bagateekayo embwabuzi n'agasanga. Oba oli nakubira akasimu nti ntaasizzaako ttooke ddyo weeriri naye enva zikoze eki abadde asamba piki n'oggulu nekuyitako obuyisi nfudde yarabbi. Omusajja yagula engege mukazi n'azimulyako bayaziira ne baani. Omusajja akomawo yesunga engege ye sanga omukazi agiridde. Omusajja oli nozati yalina buimaani bulungi yanyiiga waba alina obutakkaanya obulala n'amulyako ate engege n'anyiiga. Wayagamba wallahi nalimbaza engege nga buli wensiikirira nkuba pulani ngenda kulyako kifiiki nagenda yagenda okujja nga agiridde okumanya nga yanyiiga. Ennaku ezaddako yajja n'amata liita wazaali 2 n'agassa ku mmeeza naye yagamba nti nga mpulira nkyafa obusungu engege yange n'agakuba tekinika abakwata ku mwana oyo batekinika eddiro ne litoba n'agamba ne mutundu yange agasiimuula mutima nengamba nti bonaabona nga bwankoze n'oli engege
noli engege yange kakati tumale okujjawo azaani